Ogezanga nonkyawa. Ogeza. Ogeza ebyo ebinnyo byoleega. Ah, badango noonya wombumira mbu nina ekinyo ekinene ndoka kirimu akazigo. Nina Sooka akazigo. Tukamalayo. Ogezanga nonkyawa. Ogeza. Ogezanga nonkyawa. Ogeza. Ebyo ebinnyo byosinika. Nsagala ebintu byakunkwatira ku mmere. Luligo wagikodowalira. Tolina kyogenda kusaba wano. Ge mazima, bino byange si bibyo. Eh, bino bibyo. Tuyimbe mukale. SK Kati yimbamu. yabikuweredde. Tuyimbe mulinda mukatono nnyo. Kale ati bw'oyimba obulungi ngenda kukuwa. Nti Aha. nyimbe ki? Tugezanga nonkyawa. Ogeza, ogezanga nonkyawa. Ogeza. Ogezanga nonkyawa. Ogeza. Ebyo ebinnyo byosinika. Ah, twala, twala, twala eri. Sirikira muli ebinyo byo. Ah, ah, okwagala nkwagala si mu bulungi. Si mu bulungi. Ogezanga nonkyawa. Ogeza. Ogezanga nonkyawa. Banaga olwo oluyimba lwa Victor luzinze lunyumira lwembeerawo nendulowoozaako nfuna ebyokwogera bingi. Ntolo, neyanziza nnyo. Webale nnyo okuba nga mumpadde mumpadde ebintu. Mattress protector eri waterproof, tubadde ne bed cover yii. Omwana mumumpadde aleme kuddamu kugira ku buliri bwange. Teri kuddamu kutawanya mbu ate omufaliso gwatobye tugukyuse side ne side. Kino kibimala. Bino tubijja ku SK bannange, SK Beddings. Leadership ya Mutooro. Mubeere n'emikwano egikwagaliza banne. Mutooro, it's the first time lwe mulabye. Edduuka lyabe Nze wa limpadde mikisa ebintu. gye, nze wa mikisa gye. Ne mwana, for real, nze naze okukola video nesagyekoledde batulaba. Nagyekoledde naze ku meetinga celeb wange owoku TikTok. Thank you so much. Aja ati mundabire. It's okay. Interview ejja, full interview, dakiika 40 mwezi Nga ejja. tubakalakata. Nga tubakalakata bukalakasi. Naye kikulu kya byonna, interview ne bwetajja, mumpadde Kasita obuliri. gojoze. Wikirifu gwamanyi sijja kukwasaako yadde. Wow, bannange, kyamaanyi nnyo kino ekiri wano ku SK Building bempedde bino byonna byonna. By the way, edduuka ddungi nnyo, ebintu birungi byamaanyi. Aba mujje mugule ebintu. By the way, ye nga tulina emikisa mingi banne, wasa siife bufi.